It is the final channel. Be in the no. Ronald Mayinja. Bamu savinze intention to sue. Oriimba luri mosei akalulu mosei akalulu mosei akalulu kako mosei irirono uzandu imbye bulungi akayimba ko kalede de mayinja ebizibwe byenjawulo bebe kulu yavayo na gamba akayimba mukati tibya fetu ye wo mubiri rwacho yo bichi bichi ne kalede oluyombolo lubalete lunagwawo ne wajja oluyombo olulala luno sina luyombo gano mateeka nga waliwo kampuni gye bayita ML Media Lab Entebbe egamba ebifaananyi ebimu ng'akatale k'omu kitoolo omukulu Mayinja yabba bifaananyi byabwe era ne bamusaba abaliyirire obukadde 375 obwa miliyoni za Uganda bagamba olw'okozesa ebifaananyi byabwe mu luyimba olwo mu vidiyo Mayinja aba yabba copyright yaabwe ekintu ekyabwe ekiri copyrighted ng'ekyabwe era ku Facebook yaabwe osobola okugenda n'olaba vidiyo eyo nga olabye ku vidiyo y'akalulu kati omukulu Mayinja ye kennyini yayimba yimba luyimba kiwagamba obakola bw'oti we olimala obabba naawe ate olimala babakubbe kasita yabba wadde mulooza yabbati yabba bifaananyi kati ebifaananyi ebyo kibuyaga we yabadde akunta najje era kibuyaga n'ayingirawo naye asobole okutwala obukadde 375 obwa Uganda ye intention to sue eri ku Mayinja Bobi Wine sabo buli amuvuddeko tali bulungi mu ngeri emu oba endala buli avudde ku struggle manya wani nakus na wagamba tuli mu struggle buli eye kutunda ku struggle tali bulungi nyo ebyafulufiga mwabiwulidde alajana bashibaga kato mwabawulira balajana bonna Mayinja kati yaliko gwe bazuganya nenga tugenda maso omukulu epas yakyaliddeko omukulu president Bobi Wine owa NUP manyi ugamba president no kuongerako mangu president wachi manyi ugamba omwana alangiride sinze byabakama ono Bobi Wine mu mateeka agafuga Uganda presidential candidate owa generation 2020-2021 presidential candidate na yatera ye president wa NUP mujukira omusango ogwe yalimu awo ne kibalama nga batandise omuzuganya asaba ye kibiina kye bakimuddize akyagala mu linnya lirye kadde bo bakola kibiina kyabwe kutikkula omusango bagugoba ekitegeeza nti Bobi Wine president mu butuufu obw'ekibiina ekyo NUP nawulidde nti baagala kujulira abakulu abo baagala kujulira naye nga epasi yataddeyoko yawubyeyoko olubu lw'ekigere bana waliwo enjogera nange engero n'engamba mu butuufu nenda kwewandiisa mu ngule oba mu ntanda olubu lw'ekigere olubu lw'ekigere lubeera lutya luba luta oba epasi yakyaliddeko omukulu Bobi Wine era kangu akatambi kano Ezekuchalira. Kabraza. Mano ni nekito mwa ya kongo. Mana, sanji shokura bako maji. Webali kubera yo. Webali bigambo vyo yogera mwa. Webali ime kujo. Webali ime kujo. Webali ime kujo. Aka katonda mwana bali wangani fenatu liwa siru. Fenatu wa giving up. Webali bro, I respect you. And I put that comment on your post. Yoyo atamanya epasi ambassador wa Jumia ambassador wa Kirabu ambassador wa bintu binyi nyo alinga olaba Spice Diana naye alina wakola opinion ze okusinzira ku events zibawo iya ina wakola opinion ze ezili political nenga ziri mu sense era kyekyo Bobi Wine kyamugamba nti okolera obuntu obumu mu butuufu epasi ono ate era mukwano gunyo gw'omukulu big size bebe cool mukulu big size bebe cool bamukwano nyera interview zaabwe zibaawo beyabiza ddala ndowooza ge gamawulire ge tulinawo olwaleero kankweka video kano man from Nairobi Kenya
abalabi abade final channel baganda ba mwe bale je mukole bakubanga we mmale chegulo mgende ku the final channel zaneri kwali nyiga subscribe ugenda kuulira maule gonna ya konka zaneri bakube gowe nae naka video kongo yakaluka sindikano ku the final channel echintu chiri very simple fly yeri wansi ya happy faces give a smile project e namba jola bakwe ya warid 0705880752 ye ye ya WhatsApp ya da final channel kuobo sindi kaka video ko ngate kasusa da chikemu ngate kali music in the background ngabuli chimu chirikiria otumire ku bantu bo bwirene oyogerene joli ah then nkusaba o sharinge da final channel work mu groups ezenja ulo ero basabo ku subscribing ako da final channel tugoba emitwalo 10 omwaka guno tuli mitwalo mwenda mwenkumi satu tubuzayo kasanvu nsubira nti omwezi guno bano ogujja tusobola okuweza kasanvu ako ne tulinda okwambala ngule mu 2021 tuli yambale ngule muloza madde nyimba ngule chimuneka mwagala kukuya moko kulubuto tuli yambale ngule nga kuge sindi sawadi na ira dashitu gana kuyambala ngule ii tuja kwa mbale ngule fena kati ya uzadela wane ngule bili kumutwe emu ya Google ndala chiwandika au ii uchiwandiki wao wansu gambi umesajia agina kwa mbale ngule chienda oruna kwa orencha NUP egena kulonchinga manifesto yayo. Manifesto eno egena jiro nchingira Mbarara mchisawe kacheka wajita kacheka stadium Mbarara eyo. Ira onako erencha tuja kuwa tubatu usako lonchi ya manifesto ya NUP Mbarara mchibuga Mbarara echo. The land of America and honey. Chumu mutufu waduo gamba ndi Mbarara kundu bi the land of America and honey. Hii. Nizo tunulido mtu no gamba. Ono mutufu ya nyua mata. Hii, ya vaa Mbarara. Anyway. Ndoza checho olwalero sija kusuka wano. Wina wafu nye yobude njaba kubayo kotioni. Njiteke kao. Mji eba bere mu. Mba sibufu nye. Ngato jirindo na kuolala. This is the final channel. Be in the no. I'm out. Got a booty, they had a shake it. They be got a booty, they had a shake it. They be got a booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. They be got a booty, they had a shake it. They be got a booty, they had a shake it. They be got a booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, on si kanga maginenti. Nzonku bisonjoke za kisenti. Obinyenya chokoli innocenti. Left, right, center, zendawa asenti. I wanna be a friend with the benefit. Olususu nice color ya chocolate. Obinyenya wadatoli corporate. Emoto kofuka chibi nanze dawa namba puleti. Katuteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka voti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No more parking out. Aho. Dabi got a booty, they had a shake it. They got a booty, they had a shake it. They got a booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. They got a booty, they had a shake it. They got a booty, they had a shake it. They got a booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, gawa kuzali vans. Jochi tufu wesa zobu vans. Jotu unda chili mugilas. Atalaba musire, ayambale giras. I like you in particular. Kulava komu suwa kukula. Ne muziki za dobula. In fact, golisu palu walula. Katiteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka voti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No wo parking out. Aho. Dabi gade buti de hada isheki. Dabi gade buti de hada isheki. Dabi gade buti de hada isheki. That's why I'm proud to be an African. Dabi gade buti de hada isheki. They got a booty, they had a shake it. They got a booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. O muziki tukuba, wa DJ bakuba. Machupa tugula, nebya natunyika.
ama kankanya ebyo bye bitukuba no wobo kambala kasita wakakula yonajo itaba konamu Facebook inbox basulamu nange mchidongo ngonamu come closer baby nange nkwatemu katiteka mu revanse aho kukambe chuka boti aho baby sembera wani aho no wobo packing out aho